abeera buli wantu wonna katonda w'amaanyi olw'ekisa omnipotent omniscient ayinza byonna ategeera byonna osaasire mukama nge taata n'abo be bagamba tebasobola kusaasirwa watuwa wiiki gye twavaamu emabega gye tumaliriza kaakati ng'ogamba ogenda kutuwayo omusamaliya omulungi mukama nge taata kibeerebwa ekityo kabaka w'abakabaka oluvannyuma lw'okugwa mu batemu abatemu babombe babule ate kaakati tulaba omusamaliya mu linnya lya mukama waffe Yesu era taata tukukwasa night prayer neefundikidde omwezi ate nga tugenda kuyingira mu mwezi omulala omupya ku mande ngenda kuza omwezi 3 tutandika ekisiibo kya nnaku 14 era tulikoma wano mukama nge taata nga tuze mu night prayer nga yesoose mu mwezi oguddako ate nga ye night prayer yesoose mu kisiibo kya nnaku 14 ekitandika nga 3 August kabaka w'abakabaka okuyayana kwa buli muntu okutunulire mukama abasajja n'abakazi abawala n'abalenzi abavubuka abali okumpi n'abali ewala abali emitala w'amayanja mukama nge taata abamu basabye ofe waabo budde misana naye bagambye tuteekwa okubeera mu night prayer eyo mukama nge taata obaviireyo kabaka w'abakabaka tukusabanga byonna bikoleddwa mukama nge taata kuva ku kigambo okuva ku ttendo okukusinza okusaba na buli kimu kyonna mukama biweeseggwa ekitiibwa katonda w'amaanyi erinnya lyo limusibwe sife ayi mukama naye erinnya lyo liba ligulumizibwa olabisibwe mu mayumba gonna katonda atasosola mu bantu katonda atasosola mawanga katonda ataliiko wotayinza kuyingira nti ne gwe bayingiza musaba omusangayo n'omuwonya tukwebaza mukama kubanga obuyinza bubwo obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo tewaliwo kisobola kukuziyiza tolina webateeka misanvu nga wotoyingirewo obanga oyisaawo omukka ne guyingira nga gwa bulamu osobolera ddala okukola mu ngeri y'amaanyi go mukama ekiro kino wabeerewo obujulizi obuteegaanika eri abasajja n'abakazi ku bugazi bw'ensi eno take charge father and take control olimi waffe tulukukwasa akamwa kaffe tukakukwasa twogerenga akamwa ako bwe kandyogedde ebirowoozo n'omwoyo tubikukwasa tuleme okwogera ebyaffe mukama okujja wano okwetendereza oba okututendereza naye mukama nge taata otenderezebwe nga bwe twogera baga nti wulira amagezi ga katonda so si ga muntu mu linnya lya mukama waffe Yesu ne tugamba ffenna nti amiina night prayer tugiwaddeyo Alozias Bugingo gegange mbaaniriza mu night prayer era nzikiriza nga katonda yino mulimu ogw'amaanyi gwakola newankubadde ng'amasinzizo tigana bakuggulwawo naye katonda yeroboza ennyumba zaffe yeroboza ebifo bye tubeeramu ebifo ebizibu ennyo ebiri eyo mu nzigo ebiri eyo mu nsokolosokolo n'abali ku nsozi n'abali mu kiko n'abali luddawa naye katonda yayingira mu mayumba gaffe abooluganda wadde amakanisa tegana bakuggulwawo amasinzizo naye twebaze katonda nti waakiri ate ye ewaffe twamuggulira yes olw'embeera yabaawo amasinzizo ebisenge bigali naye ate amayumba g'abantu bonna baamuggulira ayingira afuga akolenga bw'ayagala ng'okwagala kwe bwe kuli tukwebaza mukama kubanga yayogera nti laba lukulujjaako nkola bw'okkiriza ayingirawo muggulawo ayingira asuubiza ekisuubizo ekinene nti nga mulya mwembi nga temunaba kubuuza katusooke tulusome kubanga eri agamba omanyi tufunye omukisa ogubuulira enjiri nga mu biseera bya COVID-19 tufunye omukisa ogubuulira enjiri nti bangi kwe bali olowooza nti byomanya babimanyi naye nga tebabimanyi natuuseewo dda okubikulirwa essula 3 olunyiriro lwa 20 n'olwa 21 kubikulirwa essula 3 Revelation chapter 3 verse 20 to 21 kubanga 21 njigaseeko kubanga ekusuubiza singa oggulawo ate n'otomala kuva bizibu n'omugamba nti fuluma wabula n'onywera paka ku nkomerero ogenda kutuula wamu naye abasajja abaggulira Yesu nga bali mu nnaku bamufulumiza baba nze nkubuulira banyumirwa okutuula ku ntebe z'oku mikolo okusinga okutuula wamu naye ku ntebe balamule kati katusome ennyiriri okubikulira essula 3 onyiriro lwa 20 agambye nti raba nyimiridde ku luggi neeyanjula omuntu yenna
ako ke kankolera ako omuntu yenna ensoba diploma ebiteeso biri ebyekisiru bye baali bateesa nti omuntu ateekwa okuba ne certificate mu theological college eri recognized. Ebyo si biteeso bya Katonda, kyenva mbiyita ebyekisiru. Katonda bw'aba ajja eri omuntu, ajja eri omuntu yenna. Mu dakiika zino ng'otuwuliriza nga tuwagendako na ku ssomero, ng'oli malaya weetunda ku nguudo, nga tuwagendako na ku ssomero, ng'oli mubbi ng'osseeyo ne ku bantu, mukubba okwena gwakuba ekiyinja n'afa. Bw'oba tofanga akonkona w'oggulirawo biri we bikomawo. Taliiko nti obadde mutuukirivu olwedde, obadde otambula bulungi, oli mwana w'abalevérandi, wasoma oyinawo empapula. No. Heaven is for all people. The Savior is for all people. Kubanga yajja kunoonya n'okulokola ekyabula. Olwo ku bikulirwa 3:2 laba nyimiridde ku luggi neeyanjula. Omuntu yenna we tubadde tulaliddemu, omuntu yenna tafaayo myaka, qualification za mulundi gumu gwokka, ebisaanyizo bya mulundi ogwo gumu, kubeera muntu. Tagamba nti embuzi yonna. Bino ebintu bye tulya tebirimu mwoyo ogubitwala mu ggulu, era tetufaanagana nabyo. Eyo baatutondera mmere. Tewali njawulo wakati wa nte na ttooke, tewali njawulo wakati wa kyannyanja na nkoko. Apaana, tibina gye biraga. Mmere byakutuyimirizaawo, totateekwa kulya ye muntu munno. Mission yaleeta Mukama waffe Yesu tekwata ku bitonde birala, ekwata ku muntu. Kati bw'omanya nga gy'oli oli muntu, oba bagamba oli mubi nnyo, watondeba mu ngeri erabika mbi, tewali agala kutunulako, okoze effujjo erimala, obitegedde. Okweyanjula kuno okwa Yesu suubi. Yes. Lyogerere. Yeyanjulanga essuubi, yeyanjulanga obulamu, yeyanjulanga awonya, yeyanjulanga akyusa, yeyanjulanga agaggawaza, yeyanjulanga aleeta obulamu obutagwawo. Enjiri ekubuulirwa ne bamukwanjulira nti ye season si ye mufuga. Ebyalookinga tebyalookinga Yesu. Ebyateekawo kafyu tebyateeka kafyu ku Yesu. Lockdown tazimanyi. Karantini oba quarantine, whatever you call it, tabimanyi. Omuntu enyonyi oba zikyabuuka oba tezibuuka yatambula. Omuntu yenna omuntu yenna bw'awulira ebigambo bino, ne bwe mu nnyumba temuli mmere, ayingiza emmere. Antuwulira ku bikulirwa 3:2 laba nyimiridde ku luggi neeyanjula. Omuntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange. Kuwulira waliwo okuwulira eddoboozi, anti kati waliwo n'amaloboozi. Jjukira nti eri amaloboozi agayita, wali amaloboozi mangi, era amaloboozi ago amangi lino ddoboozi mwe muli agagamba nti omwaka mufu naye ng'aba guli mubalamu. Era ono omusajja ono omukazi ono ekimuyingizza munda ne yeggalira maloboozi ono kyava konkona essuubi nerijja. Kati okweggalira kuno yeebazibwe Mukama atutandisiriza wano. Tekitegeeza kubeera mu nnyumba, kitegeeza nti osobola n'okuba ng'oli ku luguudo olusinga obweru ku Kampala Road naye nga waggalawo embeera ekusibye nga weggalira. Waliwo abeggalira nga ebigambo by'alina tasobola bitegeeza bbaawe. Amawulire mabi ne gayingira munda naawe ne weggalira nga akanya kubuuza naye nga tommuka noganze ensi nagivaako naye nga tovaamu bintu labita nga waggalawo weggalira munda munnaku, olabanga etali yakwagala, tokyalina ssuubi, olabanga etali yali kuyamba, olinga yatuuka ku nkomerero, olinga eyeerabirwa, ennaku yo olabanga yeesinga, gw'osula enjala. bw'oyagala okwogeramu naye Katonda owuliranga Katonda yakukyawa ennyo, yakusuulawo naye takulese. Haleluya. Era togenda mulaba ng'ali mu kanzu ajja gy'oli agambye eddoboozi ly'olina okuwulira. We are proud. Ekiro ky'olwali waliwo eddoboozi erigenda okuyita. And we are so grateful that God has chosen Salt Media to be his mouthpiece. Tuli basanyufu era twebaza Katonda nti kubanga yasalawo okukozesa Salt Media
ng'eddoboozi lye ng'eddoboozi lye ate no era nemuweebwa yiye yafuga 100 ku 100 oba waliyo 5 oba 10 ku 10 aba yetabalika ku 10 kyekyo ekisembayo obunene kyekyaweebwa mukama waffe ku bikulu 3-2 laba nyimiridde ku luggi neyanjula omuntu yenna bwawulira eddoboozi lyange naggulawo oluggi nayingira gyali era naliira wamu naye nange ekyo si kyekisembayo kyenavudde ngamba nti twongereko n'olwabirimu awangula luba lutalo yes kasita atandika okuliisa abantu abakuse bangi abateesa okusaawa ensuku nkiddemu abakufu bangi abateesa okusaawa ensuku ng'alaba zisiikirizaawo awo weetaaga okubeera nga batangavu kubanga amaze okukkuta kati okuggulirawo yesu kirungi naye it's just the beginning lugendo yentandikwa tobadde oleeta kyekituufu yentandikwa aga nti awangula oluvannyuma lw'okuggulawo n'olya naye n'alya naawe ate n'ogumiikiriza obwangule n'obeera nga ekyo kyolemeddeko n'otonoonya walala w'oliira n'otonoonya mmeeza ndala yakulyako bayibuli egamba nti tosobola kusaavinga abaami babiri tewali muntu ayinza okuweereza abaami babiri n'asobola kyawa omu n'akwata omulala bayibuli egamba tosobola kulya ku mmeeza bbiri eyamamona tosobola kulya ku mmeeza ya katonda n'ey'abalubaale enyiriri mpanvu nyeezo kati bayibuli egambye nti awangula okubikulwa Revelation chapter 3 verse 21 awangula ndimuwa okutuula awamu nange ku ntebe yange ey'obwakabaka entebe nyingi n'ey'obwakabaka abalokole be bakyasinza okulaga omululu wadde nga yesu abaliisizza ati waliwo entebe eri ba intelligence council ze batuulako bayitibwa ba presidents era mbassaamu ekitiibwa council of presidents religion is for peace ne waliwo akabafubutukayo yesu beyaliisa naye ne batakkuta oba ne bakkuta ne baga nti kati olusuku ne berusaayibwa tumaze okufuna amaanyi agamala katugende eri gye bali batenza tuwa bwa president tugende tubagambe naffe tuli ba president ne balyoka bakola ekyobusiru ekisembayo mu nsi yonna bali bonna buli ddiini erina president ogu bo bali ba president babiri ku nzikiriza y'emu abasumba gye bali n'abantu abalala balowooza nti ndowooza gavumenti yegaddewo amakanisa abantu ab'omululu nga bakyayimiridde mu kintu tosuubira kanisa kutambula era abalokole mu ddiini zonna abo abeeyita abalokole be bali mu kusomesa abantu covid gye bamusomera omuntu gy'atamanyi obusiraamu tebuli mu kusomesa abantu covid obukatuliki tebuli mu kusomesa abantu covid obwangirikani tebuli mu kusomesa abantu covid abalokole abeeyita ba pulezidenti tayita etali mu bayibuli okuva ku lubereberye paka ku kubikulirwa be bagenda ne bayimiriza prosesi ya gavumenti pulezidenti okututunulamu agamba nti naye ndowooza amasinzizo abantu tebagendayo nga batamidde mosufu abalokole kyewunyisa okuba nti eddiini ezikiriza n'okunywa ku mwenge teziri mu kusomesa baweereza baazo eddiini etanywa mwenge ngaetanywa kintu kyonna nga tegenda mu bidongo sintabufu ya bwongo yeri mu kusomesa ekiragiro kiva mu bbo omululu ateesa obudde bonna kasala banga liwo akasente awo obudde bonna akubawo budget naga neffe twetaagamu sensitization nomuza nti ekintu ekimaze emyezi ena nga kize guba kikugukirako luddawa ate bwe kyali ki nababuuziza mu misingi ne mu njiri luli nababuuza ani atamanyi bigambo bino ebya covid gw'obisomesa gw'obisinga era lubaali kasookedde atandika ministry y'ebyobulamu byetugambye ne president ffenna twenkana okubimanya tokwata mu ngalo tonsemberera naaba mu ngalo tokwata ku mimwa temperature mugipime bw'oba ogenda mu kifo ekirimu abantu abangi tokwata ku mimwa tokwata ku nnyindo unyiikira okunaaba sanitizinga kyafuuka kya luganda
bwe muba we muli nga mugenze kola mwewa amabanga tewaliwo maduuka gasoose ku koosi apana mwewa amabanga kyaki zalemererwawo okwewa amabanga abagwagwa bano abeefuula nti be bakulira obulokole balyoke bagambe nti bo bazze ne koosi egenda okusomesebwa abasumba ng'ab'omu kikubo bagenze tibasomye nga ne gye basuula tewali amanyiyo buli kyaki gye mmanyi erina data owaabo abawa ekimu ky'ekkumi erina data w'abasumba bw'wabaawo abagenyi buli kyakyebuuza waliwo omugenyi wano olwaleero tumwanirize munnyaniriza ey'ekirokole nga bayimirira tebatera okubeera bangi abasigadde tumanyi gye bava according to their commitments tumanyi gye bava tuyina data wabawa ebimu by'ekkumi tuyina data wabawa ebiweebwayo n'amasimu gaabwe ne gye bava ab'omu kikuba abayingira bakasitoma tewali amanyi gye bava ab'omu kikuba abayingira nga batunda bintu balandirwa ddi babwe babamanyi naye tuyinza kulimitinga nogandi musooke mulindeko tumale okuwandiika nze newuunyiza natuuseyo nga n'obuguwa tebukyaliyo kaakati wuliriza bayibuli egambye bweti alina okubikulirwa essuula 3:21 awangula ndimuwa okutuula wamu nange ku ntebe yange ey'obwakabaka ekikulu nnyo ekyo bw'oba oluubirira entebe eri lumakinge mwana gwa TV bw'oba oluubirira entebe eri eriyo gy'ofiirwa endala waliwo ebicupuli tuli ku ntebe ey'okutuula Yesu yawangula ebintu bingi mukwano we baatuukira okugula Yuda Yesu ze yandisabye abafalisaayo ze bandimuwadde akakkanya omuliro gw'enjiri kati bano abakulu abaali babuulira enjiri ne beefuula ba pulezidenti tayito etaliko omutume yenna yagyogerako etali mu bayibuli okuva ku lubereberye paka ku kubikulirwa entebe eri baagivaako banoonya ntebe endala buli ayina kyaluubirira kiriko ekicupuli kyakyo mu misingi ulira misingi gyankwata mu night play eno kino njagala okiyige buli kyoluubirira ekiri genuine waliwo ekicupuli kyakyo ekibi ky'ebicupuli mu nsi yonna bifaanagana n'ekituufu bali bakusibyeko akapapula ka sente akafu kameka ate kati akolukumi kakyakolayo ekicupuli njagala experience nga wekanga osibiddwa akapapula bakubulira bubulizi nga neyakakuwadde tokyamujjukira tokyamulaba akebiri bakakusiba bakukwata batya yajjawo okugula ebintu byange mpamangu ngenda nampa nimuddiza balance nange nalabanga gwe balance n'omuwennamu kifaanagana n'ennamu kyekizibu ekiri awo nti akukwasa ekicupuli omuwennamu akukwasa ekicupuli oteekwa okubaako kyosalendalinga nga kiri genuine n'otwala ekiri fake. So these people basalendalinga okutuula ku ntebe nga bawangudde okufugira wamu ne mukama waffe ne bagenda ku ntebe mbweza aba president naye ne batwalayo omululu ogulabibwa n'omuto nze sifayo ne bwe bankyawa siryangako waabwe but you can imagine batunda ekkanisa ngeri gye bali mu kanso y'aba presidents waliyo buli ddiini erina president ogwo bano bo banzikirizemu bali ba president babiri olumba luli batta teri alumanyi lwosabye ate kati omuntu bw'oli ebintu nga opakira mu lubuto buli kintu owulira ekkanisa nkubuulire musumba abantu babonaabona ku bugazi bw'ensi eno tibabonaabonera kintu kirala baagala waakiri bagende bafukamireko mu kompawundi za kyaki zaabwe kati bano abaagenda okwegatta obwegasi ku intelligence council be baavayo ne concept nti balina okusomesa amakanisa gonna balina bye bayita bakola eggwanga mu ggwanga balina national level balina amanyanga province balina ebisomesa balina paka kwerosi wano bwe balimba president nti balina so kati balaga nti process etambula eggwanga lyonna balaga nti process etambula eggwanga lyonna bali bazinze emikono bwe bati tewannabaayo kwegamba obusiru buli eno waffe wokka kyewuunyisa gwali oliddeyo mutabulika esibye kutya wawulirayo musiraamu wabulijjo esibye kutya era batugamba nti walabyeko nga bakabona b'ekereziya oba abakyaki of Uganda oba abasodoksi oba abaseminisi de nga bakyusiza ne besibe kutya
eziri designed zi designer sacks designer sack ekutiya eziri designed kwegamba bano bo bateega sente mu buli nkoona singa tebasanga nga mu Uganda mulimu eddoboozi bwe liti singa kati ekutiya zigendera mu ndiboota mu buli regioni anti beyita ba regional overseers singa ekutiya zigendera mu ndiboota nga nembeera tenavaawo nga bo bapakasa gwe bagambye nti ekutiya zijja ntunge azitunga omuyita musiru atungira bwereere ate ka design ebigambo bye baprinting nga bye basibako biyita bya bwereere kiba kibi nnyo mu mbeera embi obutalwana kuwaguza kuwangula bulungi okutuula ku ntebe eyatuteekerwateekerwa n'otuula ku kicupuli n'oga nti nze nkulira abasumba kati tugolokose tugabye ultimatum ku gavumenti ekiswalo kye tulina wali okitegedde eyagaba ultimatum ng'ali mu kuti ennaku zeyagaba zaayita dda nali ninda ndaba ekyazaako ojja kuwulira ng'atunda temperature gun wulira bayibuli kubikulirwa essula 3 olunyiriro lwa 21 awangula tosobola no taata kuwangula nga tuwali bisoomooza tikiriyo tosobola kuwangula nga tuwaliwo olutalo tikiriyo oteekwa okuba byoyitamu bateekwa okubaawo okusoomoza bateekwa okubaawo olutalo awangula ndimuwa okutuula awamu nange ku ntebe yange ey'obwakabaka wulira era nga nange bwe nawangula nentuula awamu n'ekitange ku ntebe ey'obwakabaka ekyo kiddemu era nga nange bwe nawangula nabadde ensoma Matayo olwaleero essula ya 26 nendaba Yesu ng'agamba Peetero azeeyo ekiraato azeeyo ekitala mu kiraato kyakyo ng'amugamba bw'ati nti olowooza sisobola kugamba kitange kundagirizayo lijoni sisobola kugamba kitange nampeereza lijoni bbiri yagambye ennyingiko zisingawo twatuuseeyo dda 26 Matayo 26 49 aha 5 naye lwe twagalira ddala lwa 53 lugamba bwe luti oba olowooza ndisiyinza kwegayirira kitange naye nampeereza kaakano bamalayika okusinga lijoni 12 okusinga lijoni 12 lijoni ebaamu abantu anti kati kirabika bano abamulumba yali lijoni emu n'agamba bw'abanga Yesu singa ayagadde lwaki tugyeyo ekyo nti kwali kuwangula kw'amaanyi okubanga alina obuyinza n'agaana okubukozesa asobole okutununula omwana ayimye nti bamukomerera lwakubeera nze yalina obusobozi taata yalina obusobozi obugamba taata nti dadi bw'olaba ekiri wano ekisingayo obulungi kyoba oleeta lusoma olwa 5 omwana akoze bulungi wasooti TV okulumakinga oba olowooza nti siyinza kulagira siyinza kwegayirira rather oba olowooza nti siyinza kwegayirira kitange naye nampeereza kaakano naawo bamalayika okusinga lijoni 12 nolwekyo nazo zayogerako teziri 12 agambye okusinga naye nga alwanirira entebe yakitaawe ey'obwakabaka awangula atula ku ntebe esomesa misingi neŋŋamba nti abasumba batandika mabega eri okuswaza Yesu batya nga bagenda okukina emmundu mu poliisi ne mu magye nti zibakuume abo boolaba abeegabira ebitiibwa abajjudde omululu abatudde ku intelligence council nga bo bali babiri nga buli ddiini yaleeta omu bonna balina pisto era kyova olabanga abasumba batya oboogerako balowooza nga basobola obbakuba amasasi nze sikirowooza bwe nti okubasuulira ngayo gwe bali bakubye wabula mmanyi nti baludde n'emmundu naye amagezi ga Mukama waffe Yesu ku mundu ng'oli muweereza geegano agamba bw'ati olwa 5:2 Yesu n'amugamba
nti ekitala kyo kizze mu kifo kyakyo kubanga abo bonna abakwata ekitala balifa kitala abakwata sosa abatisa abakwata kakati ate kino saagala omusirikale akiwulire bulala omusirikale ye Katonda mmanyi nga musirikale era gwe mulimu gwe era Katonda mukulu wajje Katonda yawula ababuulizi b'enjiri ku bapoliisi naye abapoliisi abaagala Zabbuli 127 eyogera ku bakuumaddembe bonna all men and women in uniform Katonda aboogerako mu Psalms 127 naga nti bw'atakuuma kibuga bo baba bakuumidde bwereere abazimbi bw'atazimba nabo baba bazimbidde bwereere naye you can imagine kyemanyi abakulu baagala tubasabireko abaali awo ng'omuga nti bandi bubye ennaku zino baana atera okunzita mpayo ku pisto n'akubuuza ogimanyi nti ate ngimanyi naga ndigenda ekibuli bamala okutendeka emabegako abo baali batemula abantu ne bagamba buli alina private gun agizeeyo bamala okukolawo ka refresher course bapasita beeyiwayo kati sisobola kubanga ndi mu ntebe mu UPDF oba mu Uganda Police Force nenzija osabire nga zekuwa ebikukuuma kitegeeza nti ebyo tebikyakola anti kati ono akwata ekitala Saulo si mukwasi wa kitala yakiwona ati yakiwona era kiyagwako Yesu n'agamba awo Yesu n'amugamba nti ekitala kyo kizze mu kifo kyakyo kubanga abo bonna abakwata ekitala balifa kitala kati nze gw'oyagala okulwanira nkubuuza Yesu abuuza oba olowooza nti siyinza kwegayirira kitange akagamba ako keetaaga okukamakinga oba olowooza nti siyinza kwegayirira amakulu gaakyo okwekalakaasa mu bwakabaka buno bwe tulimu tebwapulayinga okay okwekalakaasa mu bwakabaka buno bwe tulimu tekukola ne bonna abaali beesibye ekutiya mu bayibuli baali tebeekalakaasa era tibayogerako kigambo kyonna na bukulembeze obwabeerangawo tewaaliwo n'omu yagamba nga ntubawadde ennaku bwe ziti nga twesibye bino not at all beesibanga ekutiya n'ebibukutu ne beesiga evvu bonna ne babulira muli babanga tebanoonya kamera ne beenenya ku lw'ekibuga okwenenya ne beenenya ku lwabwe bennyini ne beenenya ku lw'omusaayi ogwabanga guyiise naye Katonda yatunulangamu Bayibuli egamba nti omutuukirivu omu ataasa ekibuga bwe yatunulangamu bw'ati n'asaasira yasaasira n'abatasaasirikika bwe baakola okwegayirira n'okwenenya mu maaso ga Mukama ab'ekibuga ky'e Nineve ab'e Nineve baali tebasaasirikika baali tebakoze bukozi kibi ekibi kyabwe kyali kizadde ekivundu Sodoma ne Gomora kyali kiwunya Sodoma ne Gomora baakola ensobi baayagala okukwata bamalayika babasiyage n'amanya kati kigenze ku levo ndala Sodoma ne Gomora baagaana abaana abawala embeerera abaana ba Luti yabeegayirira n'abaga nti bana abasajja bamulabye muyingira muno bamalayika ba Katonda nyinamu muno abawala abatalabanga ku musajja ne bamugatta osiriwala ani yagamba twagala bawala mbu bayina eddembe lyabwe yoyo Gasiya yoyo Kasasiro aliwo ne mu mulembe guno era tutegeeza abantu bonna abali mu by'okwesimbawo buli gye mwesimba mutubuulire ensi eri mu kukolera ddala ekyo kyennyini ekyaliwo ku Sodoma ne Gomora oba oyagala kuva ku bweroso oba bwa kansala oba bwaki paka ku bwa pulezidenti tubuulire abali b'ebisiyago boogerako ki otubulire woyimiridde ku kinsonga tuteekwa nakubuuza kubanga situlowooza nti wazaalibwa abasiyazi titulowooza nti kitaawe yegatta n'omusajja omulala ku kyalo n'olyoka ovaayo kati olyoka osaba obwa pulezidenti era titulowooza nti ovuddeyo sinabakulira yeesimbyewo nga talina mukyala bonna balina nolwekyo bw'oba oyogera togande bannange ku kyebisiyaga mudda banyina omukazi eriyo gwe babuuza ku kwesimbawo kwa 2016 ne bamubuuza nti ku byebisiyaga oyogera ki n'aga nti mulabe sina mukazi
ekyo si kyekibera answer. Oteekwa okuvayo ne poliisi ennambulukufu. Oteekwa okuvayo ne poliisi ennambulukufu. Ogenda kubeera muno okutuleetera bali babisiyaga. Olwanagana ne Katonda kye yakola. Oyinza okuba ngoze kutugamba nti emmere ereyita mu kamwa egenda kuyita mu kabina. Kubanga oli ddembe lye n'olwekyo anaakunamirizanga ne bamuteekayo emmere. Katonda buli kimu yakiteeka bwe kiri, ebigere siga emaaso, amatuusi ze nnyindo, omumwa si ze engalo, olubuto si gwe mugongo. So abamu balowooza nti tulina kubeera wano nga tumanyira Katonda. Omuntu alina okuvaayo n'atubuulira. Waliwo radios ne TV ezitajja bibuuza. Buli munnabyabufuzi agenda okujja ku Soloti ojja weetegese wadde ojja tusasula. Bw'oba tosobola kwanukula kibuuzo okubisiyaga eno tojja. Kyekibuuzo ekisookera ddala. Kyekisooka ate answer tetwagala nnema. We don't want lame answers. I am married. All my family, they have wives and husbands. No. We are asking on a policy. Kubanga byogenda okwata si bya kitaawo. Okututegeeza ebikwatagana ku kitaawo n'ennyoko naawe nga bw'owasa si ensonga. Ogenda kukwata ggwanga banka si ya kitaawo n'ennyoko. Ebyo n'abafumbo bangi naye nga basiya. Oba okitegedde. So eddembe ly'abantu omuntu tateekeddwa dizanyirako. Waliwo olunyiriri wano mu Bagalatiya lugamba nti waliwo abajja ne batwekwekamu ne bakette eddembe lyaffe. Tebaali beewaffe. Bagalatiya essula 2. Owa TV checking agenda mu Bagalatiya essula 2. Abagalatiya essula 2 Bayibuli egamba bweti. Tujja kutandikira bwetandikira Galatians chapter 2. Awo oluvannyuma emyaka bwe gyayitawo 14 nalinnya Yerusaalemi wamu ne Balunabba n'entwala ne Tito. Nalinnyayo lwa kubikulirwa ne mbabuulira enjiri gye mbuulira mu baamawanga, naye mukyama eri abo abatenderezebwa. Mpozi nneme okugenderanga obwereere obanga ŋŋenze. Naye newankubadde Tito yali wamu nange eyali Omuyonaani, teyawalirizibwa kukomolebwa. Naye olw'abooluganda ab'obulimba abayingizibwa mu kyama, abayingira mu kyama okuketta eddembe lyaffe lye tulina mu Kristo Yesu, okututeeka mu buddu, abo tetwabagonderako ssaawa n'emu okufugibwa bo. Olwokutaano abo tetwabagonderako ssaawa n'emu okufugibwa bo. Amazima g'enjiri ganywerenga gye muli. Lumakinga olwokutaano ali ku TV alulabe. Balinga ba Luganda naye Bayibuli egamba olunyiro olwokuna, makinga olwokuna n'olwokutaano. Naye olw'abooluganda ab'obulimba batuyingiramu, abayingizibwa mu kyama, abayingira mu kyama okuketta eddembe lyaffe lye tulina mu Kristo Yesu, okutuketta, wulira, okututeeka mu buddu, okututeeka mu buddu, abo tetwabagonderako ssaawa n'emu okufugibwa bo. Amazima g'enjiri ganywerenga gye muli. Oli asobola ogamba naye bano ba bugingo balabika era baali bambulandize nti nvuma bakakitegeera. Abasumba bangi bakakitegeera nti ekkanisa zaabwe zigenda kubonaabona nnyo olw'abano abayingizibwa mu kyama ne baketta eddembe lyaffe. Mubajjukira nga beewaana mbu ekkanisa bagirambula okuva eri paka lwakaaka, amala obbalambula mwenna n'amanya nti muli just ku calling ya Mukama waffe,
temwasoma n'agenda atandika okubaga etteeka nti anaabeeranga omusumba ateeka okuba n'obuyigirize. Amakulu gaakyo nti Yesu amugobye kubanga Yesu tatandika na buyigirize, atandika na butume. Agamba nti kitange bye yantuma bye njogera. Petero amusanga mu nnyanja ng'avuba Kyenjagalira nga ali bwereere. Kati kenjogere anyiganyige kyenjagalira President Museveni ekiteeka kyatuuka okumuyitisa, baamuyita najja Lugogo. Omusumba Robert Kayanja, actually Robert Kayanja musaamu ekitiibwa takkiririzangako n'akamu mu kigambo kya kutuuka okudda mabega. Feneno gye tuli tulina emitawaana gye tuteekwa okwewaayo Mukama afanje tunaazeeko kubanga bw'obika ku kusobya kwe tolina bw'osaasirwa. Abika ku kusobya kwe Bayibuli egamba mu ngeri 28:13 nti talifuna kusaasirwa naye akwatula n'akuleka alifuna okusaasirwa. Naye waakiri okusobya ng'osobeza eno nga tugenda mu maaso okusinga okukyukira ddala okudda emabega. Actually Paulo yayogera ku bana abasajja abadda mu Intelligence Council ng'ogyeko okuba nti baaketta eddembe lyaffe ne baagala okututeeka mu buddu, naye naye mu mulembe ogwo ne wabaayo abalinga Bujingo ne Kayizi ne Kasaayi n'abalala bangi abagamba temujja tumanyiira. Ani yabalonda? Ani yabafuula abakulu ku nsonga eyo? Tuddeyo tusome ennyiriri. Naye olw'aba Oluganda basooka ne baba n'ekifaananyi nga balinga ba Luganda. Abagalatiya essula 2 tuli ku lunyiri lwakuna. Naye olw'aba Oluganda abayingizibwa mu kyama, abo abayingira mu kyama okuketta eddembe lyaffe lye tulina muki mu Kristo Yesu, okututeeka mu buddu. Mbadde njogera ku kiri nti obadde oyogera ku Petero, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yabagamba bw'ati nti watolo ba Peter be balonda basomerawo tunaabakola tutya kubanga emirimu gya Peter tegyeganika. Petero atambula bw'ati ekisiikirize kyenga kiwonya. Kati oyagala mujjamu kubanga talina diguli na diploma? Aga amagezi His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yagalina so si baserwadda. Kuba serwadde yadda Museveni wabadde wennyini Lugogo obutambi tubulina nadde eri abali naga nti oyo alimba nga omuntu yasoma bawulirize enjiri ye yerabidde enjiri gye yamusanga ng'ali mu biraka primary school teacher. Obujulizi takyayagala bbuwa naye obutambi tubulina. Obujulizi tebakyayagala kubuwa nti kati ba president. Yerabidde abamusanga tebamulaga mpapula, abamubulira enjiri tebamulaga mpapula, tamanyi gye babeera talibawo wadde ekikopo ky'amata. Enjiri eno gye tubuulira betubuulira tebalina ne gye balitusanga abamu. Tulina gibuulira nga Bayibuli bwegambye nti akonkona bw'owulira eddoboozi n'oggulawo. You accept because of hearing. Bible teaches in Romans chapter 10 verse 17 that faith comes by hearing and hearing the word of God. Barumi 10:17 okukkiriza kujja lwakuwulira n'okuwulira ekigambo ky'omwana wa Katonda. Era kyavudaga nti awulira eddoboozi. Kati okuwuliza kuno kuteekwa okubeera okw'obwegendereza nti ky'oyogera bakikutumye. Abavunaana empapula z'obuyigirize bali mu bikola batume ssuula 4 balaba Petero ne Yokaana nga balabika tebaasoma ne bagamba tubakange tubagana okuddamu okwogera ku linnya eryo. Petero n'abagamba nti mutubuulire nno tuwulire mmwe oba eyatutuma naye nga temunaba natuwa ansa muwulire. Tetusobola kuleka kwogera bye twawulira ne bye twalaba. Era okusimbulawo bagenda butereevu mu njiri. Kati His Excellency yabuuza nti what about the St. Paul? Paulo gwe basanga mukuba ne bamukuba engwala ekitangala ne kimukuba. President ng'amanyi Bayibuli okusinga Serwadda. Yaddigulize. Sikyali diguli taata. Kozi oba president ababusoma. Okay. Kale tuzibali diguli. President n'abuuza naye era omusajja n'asigala nga tamatidde nazza akakuukuulu ebbali Lugogo ku lukuŋŋaana Robert Kayanja lwe lyayise n'aga nti oyo muzeeyi Museveni alimba bulimbi ku mulembe guno nga tuwasoma obulire enjiri bakuwulirize.
fene tugamba abategeere eby'omwoyo nti otulumirirwako ki gwe ngabo wasoma genda obulwe wooteeka abantu kubanga wasoma nnyo fe abatasoma tebatutawanatuwuliriza bwe banawulira nga tebikola obulwekoosa abantu ogula ebyalo n'ebyalo liwaddemu okusenguka n'ogenda ne muneekongoliro n'ogenda mu lwera kubanga basoma naye ekyewuunyisa si be basinga abantu kati badde bano abayingira ne bajja okubba eddembe era kyemmanyi intelligence council ebatunulira ne liisa ejjogi kubanga bo bali ba president babiri nga bava mu nzikiriza y'emu so nga intelligence council buli mukiisa aliko abeera president ogwo olw'enzikiriza ey'emu bano baga nti ba yesu bali bameka ndowooza olaba obusiru obusooka do they have two Jesus Christs bw'abanga ali omu nga bagamba bonna balokole omuno yabadde atabukiddemu ne toyinza kusayininga bintu bya bona again bagifuula kampuni yaabwe ekigambo ekyagambibwa Nikodemu mu Yokaana essula 3 nti omuntu tasobola kulaba bwa Katonda kulaba bwa kabaka bwa Katonda wabula nga azaalirwa omulundi ogwokubiri omuntu yakikwata n'akigestalinga nga kampuni ye munne bwe bagenda mu intelligence council yamwambalidde tokkirizibwa kusayiningira bona again si property yo ne mu North Korea wali abali bona again nga bwe bakwata bakutta ne babonyabonya n'ekika kyonna. There are people there who are born again. South Korea wali abalokole batambula kyerebo nene mawanga gye kiganibwa people get that second chance of a second birth. Abantu bazaalibwa mu ndi ogwokubiri bati bayingidde mu company yo bwabayo kye bayita ba directors nga ba born again ye Trinity kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu ekitegeeza Katonda omu nga nawe bw'olina system ya mirundi esatu mwemu olina omwoyo olina omubiri olina ebirowoozo neyanziza ate kati bakubanja buyigiriza bwa kikaaki naye abo abajja okuketta eddembe nga basinziira ku mpapula zaabwe nga baagala okutunda ekkanisa baagala okuzza ekkanisa mu buddu buli kigambo ekigenda okubaawo mu kivenga ku bitebe byabwe baziyize ekitebe ky'obwakabaka baffe Pawulo agambye mu Bagalatiya essula 5:5 nti tetuyinza tetwabagondera n'akatono abo tetwabagonderako ssaawa n'emu. Effe tubadde bagumiikiriza nnyo okuba nti mutumanyidde paka ku ekyo ne mugaana pulezidenti okutuggulirawo tusinze nga muga nti mugenda kumala kutusomesa ku kintu ekyajja nga ffena tulaba mmwe koosi yakyo mwagiyigirawa. Manyidde ddala nga pulezidenti amanye ekkanisa y'omulokole era pulezidenti kye yali avunaana abalokole si butategeera yali abavunaana butakola. Buli lwe yali akutte kazindaalo yagamba mukyusiza abantu emitima mugikakkanyiza naye okukola enjiri eteekwa okubeera balanced. Ffe bwe yali ku Kanani his excellence bwe yakyala ku Canaan land yatugamba bw'ati nti tuleme okusomanga ennyiriri nga tuzisulise bwe twekwasa ennyonyi z'omu bbanga ezitalima n'atugamba nti labayo kitange yeebaka kati yeebakira ku myaka 93 muzeeyi Amos Kaguta n'agamba you can imagine omuntu agenze eri Mukama nga ayina emyaka 93 okumutuuza ku nsi ng'agenda kuwangala omwaka gumu 2 10 20 30 40 50 60 70 80 93 ng'alinda kulyanga binyonyi bya mu bbanga. His campaign was not that balokole people are fools. Born again are not fools. He knows that very well. But they needed that encouragement to encourage the believers to develop their country, to change their lives. Spiritually they have changed, but they have to change physically. We don't have to be so spiritual, but of no earthly use at all. Ekyo tukikozeeko abagoberera enjiri ya house of prayer n'enjiri endala yonna eno gye nsobola okujulira tukuwa byombi
otwala ekyomwoyo n'osigala nga muggulu ogenda naye nga n'ettaka oteeka ogula nga n'ettaka oteeka ogula nga n'ennyumba oteeka okuzimba. Abali mayumba kati nga bagajje mu njiri bangi abali mu makampuni kati nga bagajje mu njiri nga bateeka sente ku account bana accounts nga bayina accounts. Twabayigiriza okugulawo account, twabayigiriza okufuna passport, abatandise okutikula ebintu n'abagenda ebweru nga passport yali tesalanga na mutwe gwe tobala. So we are doing the needful. Naye abantu bategeevu tosobola kusiriwaza kanisa y'abalokole nti oyina kosi ku covid si kyekintu kyonyumyako okumala olunaku okyogera mu ddakiika 10 nga kikuweddeko. Mwewa amabanga ekyo kimu, mwambale masiki ebyo bibiri, tokwata ku maaso, tokwata ku nnyindo, tokwata ku mumwa, ebyo bisatu. Togenda ng'okwata ku mbaawo akawuka kawangalirako oba ku bitabo oba ku biki, ebyo bina. Buli ddakiika sala amagezi olabeke nti onaaba ne sabbuuni, si kunaaba bunaabi, naaba ne sabbuuni. Bitano mumbuli oba kosa ekyaliyo nnyo kitutedde kikameka ekyo kye bagamba nti basooke baleke kanisa z'abalokole basaabakugu balwere bamala okutambuza essoma eggwanga lyonna badde bamuwe ripooti nti abantu basomye kati awo nga balina ne certificate ndowooza balyoke batundire okwo temperature gani, batundire okwo sanitizer, batundire okwo masiki, bazze mu nnyumba ya Mukama bali mu kutunda. And they don't call themselves believers. They are now presidents. Kati fwe bandi tulese ngabo bali ba president bagende eri mu politics waabwe batuleke tukole ekyomwoyo naye baakette eddembe Bayibuli eboogerako kiba kibi mu mulembe gwaffe okumenyawo ekya Bayibuli ne tubagondera nga abasooka tebabagondera. Bagalatiya essula 2:5 abo tetwabagonderako ssaawa n'emu okufugibwa bo. Abo tetwabagonderako ssaawa n'emu okufugibwa bo. Amazima g'enjiri ganywerenga gye muli. N'ekikola kyennyini kye basooka okukola Pawulo yakivumirira. Yaga nti bwe nzimba bye namenya bwe mba nali mu ddiini ate ne nvaayo n'endokoka nali mu byabuwangwa ne mbivaamu amasabo n'engookya ate nzireyo mbiyimirizeewo mu kifo ky'okuyimirizaawo obulokozi mu maanyi. Abasumba bali mu kibuga ne mu kyalo muwulire bano ate bagenda kuyimiriza ddiini mu maanyi. Munnaddiini bwadde eri gye tutawulira ategeeza abagoberezi bonna timulaba bali abagenda mwagala kudda eri tibakoma weno bano temulaba nti bali eno ku ntebe nnene tutuula nabo ne bafiirwa entebe eri Mukama ffe jaga nti bw'oli wangula kubanga bano batandika mpolampola nga babawanamu mutegeera kusinga ku bali ati kati mwe musomyeko ekizibu ekitawanya bali butasoma kati gw'oli dokita lwaki tojja n'okola bwoti naye nga basindika asitamye baali bazanyana babiteeteeyi. Pawulo agamba bw'ati tukyali mu Bagalatiya mwana wange ali mu Salt TV jayo Bagalatiya essula eno ey'okubiri yennyini etulaga nga sitole eno bwegenda mu maaso abamu balowooza nti bino lwaki tubyogerera mu lwatu taata biba bya lwatu era bwe walabikawo engeri y'okusosola Pawulo n'anenya Peetero mu bwangu nnyo tugenze ku lwa 11 genda ku lwa 11 Bagalatiya 2:11 naye Keefa bwe yajja Antiokia n'amuwakanya. Ndoza tuddeyo ku kyamuwakanyizaako kati tuve ku lwokutaano waliwe tukomye tuve ku lwomukaaga. Naye abatenderezebwa okuba abakulu nga bwe bali kye kimu gyendi Katonda tasosola mu bantu abatenderezebwa nze tebanjogerangako kintu naye mu ngeri endala bwe baalaba nga nateresebwa enjiri y'abo abatali bakomole nga Peetero ey'abakomole
kubanga eyakolera kubanga yakolera Petero olw'obutume bw'abakomole ye yakolera nange olw'abamawanga era bwe bategeera ekisa kye naweebwa. Okay, Yakobo ne Kefa ne Yokaana. Kefa ye Petero. Njagala bakitegeere tewali omulala awo. Yakobo ne Kefa ne Yokaana abatenderezebwa okuba empagi ne batuwa omukono ogwa ddyo ogw'okussa ekimu nze ne Balunabba ffe tugende eri ab'amawanga bo bagende eri abakomole. Kyokka tujjukire nga abaavu ekyo n'okunyiikira kye nanyiikirira ennyo okukikolanga. Naye Kefa bwe yajja e Antiokiya namuwakanya, yes, very good, namuwakanya nga tulabagana maaso na maaso kubanga yali mukyamu ddala wadde alina amafuta mangi yali ne Yesu maaso ku maaso ono tuyali ne Yesu maaso ku maaso naye ebintu bino oli bwabikyamya wadde yali ne Yesu omuwakanya ate mu lwatu namuwakanya maaso ku maaso kubanga yali mukyamu ddala kubanga olubereberye abantu nga tebannaba kujja abantu nga tebannaba kujja kuva wa Yakobo yalyanga n'abamawanga naye bwe bajja ne yeeyawula n'abaawukanako ng'atya abakomole era n'Abayudaaya abalala bonna ne bakuusakuusa wamu naye. Ne Balunabba n'okuwalulwa n'awalulwa obukuusa bwabwe. Omuntu abadde omutuufu bw'akyuka awalula n'abalala. Kyova olaba kati ne bwe tuba twogera eri akyawuliranga Serada n'erwera abatuufu okufuuka ba pulezidenti ne bagenda mu Intelligence Council gye tulokoka nga tuva nga bo gye badda. Lwaki tabaleka kale musajja alina enjiri ennungi. Abantu abatuufu bawalulwa abakyamu naddala nga abakyamu babadde mpagiruwaga. Era Abayudaaya abalala bonna ne bakuusakuusa kigambo kikambwe ennyo kino kye baakola wamu naye ne Balunabba n'okuwalulwa n'awalulwa obukuusa bwabwe. Naye bwe nalaba nga tebakwatako ulira naye bwe nalaba nga tebakwatako kkubo golokofu mu mazima g'enjiri neŋŋambira Kefa mu maaso gaabwe wangi namugambira mu maaso gaabwe neŋŋambira Kefa mu maaso gaabwe bonna nti obanga ggwe bw'oli Omuyudaaya ogoberera mpisa z'abamawanga ezitali za Kiyudaaya owaliriza otya abamawanga okugobereranga empisa ez'Ekiyudaaya. Ffe Abayudaaya ab'obuzaaliranwa abataali ba mu mawanga abataali mu bamawanga ratha abaali n'ebibi naye bwe tumanyi ng'omuntu taweebwa butuukirivu lwa bikolwa by'amateeka wabula olw'okukkiriza Yesu Kristo era nga naffe twakkiriza Kristo Yesu tulyoke tuweebwa obutuukirivu olw'okukkiriza Kristo naye si lwa bikolwa by'amateeka kubanga olw'ebikolwa by'amateeka tewali alina mubiri aliweebwa obutuukirivu. Muwuliddemu abali baagala okubaga amateeka olw'ebikolwa by'amateeka tewali alina mubiri aliweebwa obutuukirivu. Pawulo asomesa gwasomesa yaliko ne Yesu maaso ku maaso mubiri ku mubiri uli ole 17 naye bwe twayagala okuweebwa obutuukirivu mu Kristo obanga twalabibwa naffe
okuba n'ebibi kale Kristo muweereza wa kibi kitalo Pawulo ayagala nnyo ekigambo ekyo naga kitalo kubanga ulira kubanga awo bakugambira bana abagenda mu intelligence council ngate gye bava ne bajja ne babatizibwa neno ne babeera eno omusajja n'abalabirira there were no bodies at all tewaliwo ddiini yali ebamanyi baali bagoberezi ba ku kyalo niera bwe bakozesa Yesu nga toilet paper ne bamusuula Pawulo agamba bw'ati kwaba abaatuvaamu ne baddeeri n'agamba bw'ati kubanga bwe nzimba natte bye nasuula nange nzekka ulira neraga nzekka okuba omwonoonyi lumakinga olumwana nga ali mu control room ozimba bye wasuula. You are proud of associating in the association of religious people, yet you were religious before. Tewali yakuba migo mu ddiini, tewali yagoba n'ogamba nti olokose n'obuulira n'enjiri. Kati bye muliko byonna n'ab'eddiini tebabikola kubanga bo bakyalina omukisa okulokoka naye mwe temuyinayo omukisa mulala. Bayinza okwele Anti nja kusomera ennyiriri omuntu njagala abeesibeko nga Bayibuli gy'ategeera saagala muntu abeesibeko nga agamba singa namanya ng'ali mu geyeena. Nja kusomera ennyiriri otegere kye ŋŋamba. Pawulo agamba bw'ati nti kubanga bwe nzimba nate bye nasuula wangi neeraga nzekka okuba omwonoonyi ne bw'oba obadde mwonoonyi ng'oli mwonoonyi wa kyama bw'otandika okuzimba bye wasuula. Abuuza ekibuuzo ayogera mu nnyiriri 19 n'aga nti kubanga olw'amateeka nafa ku mateeka. Bano abakulu olw'eddiini baafa eyava mu bukristaayo mu bukatuliki eyava mu bukatuliki bamubanja endobolo okuva lyalokoka 7 eyava mu buprotestant bamubanja obweyamu yafa nabo tebayinza nagamba nti kabagende bamubanje yafa. Kati lababo eyafa omuzimu gwe gulabikako ab'eddiini gye bali. Abaliyo kati si balamu mizimu, because whoever died if he surfaces again then that is a ghost. Eyali yafa Pawulo akugambye Bagalatiya 2:19 kubanga nafa ulira kubanga olw'amateeka nafa ku mateeka ndyokemba omulamu eri Katonda tegakyamufuga n'akamu n'akatono si lwa kubanga nate yava eri ewali okufa kubanga amateeka tegagaba butuukirivu. Eddiini yadda nnyo yaliwo era abatta Yesu bwe tuddayo eri mu kitabo kya Matayo 2:6 bakabona be baatuma abantu baabwe ne bajja bano nene go batategeera nga Yuda Iskarioti alina kumala kumunywegera kasita yagenda erudde eri yali alina okuttaba erudde naye unfortunately oba fortunately kulwa church ye yafa. Whoever has it in his mind that he has sold salvation, he has sold his soul, but salvation cannot be sold, cannot be thrown down. The master of salvation gave a promise that even the gates of hell shall not prevail his church. Glory. Kati muzimbi ogudiini temulina na nsonyi okuwandiika n'owandiika ng'ova ku national level paka ku village level ng'olaga nti oyinamu ensi mu nsi gy'ogenda okusomesa covid go guwasomerawa. Temulina nsonyi okulimba gavumenti nti mwagiwa contribution ya bilioni 3.5 nga temusobola kulaga akawunti kuva sente ezo. Akawunti kasookedde baawe y'eddiini eyo y'obulokole tesitulangako kawumbi nti naye mu covid baagaba obuwumbi 3.5 n'okiteeka mu biwandiiko ne pulezidenti ne bw'aba ayagala nnyo okulokoka n'omwongerayo kyava abalangira buli omubeera amaaso ge n'abagamba akkiriza Katonda naye not because you are bishops, not at all. Akkiriza Katonda kubanga yesomera Bayibuli kubanga olwaliro omugamba nti okulira enzikiriza nga teyabulokole
eterimu jatasubira mu bulimba n'omugandi your excellency we donated 3.5 billion. Can you bring your bank statements? Tulabe account eri mu banka kye yavaako obumbi busatu n'ekitundu. Zo mwagamba temwawayo cash. Mwawayo bintu ebikozesebwa. You must have withdrawn cash. Ne mulyoka muziconverting mu bintu zava ku account ki. Kakati omuntu bw'aba naakufera edda eri twalabanga abantu mu kalata abusuula awo n'akugabirayo muno n'alya n'addamu n'abusuula ziri n'azizaayo n'ezamwe n'azitwala. That's what they call gambling. Petero atugambye nti Paulo atugambye rather nti bwe nzimba bye nasuula olwo njagala omuntu alukwate. Bagalatiya 2:18 bw'obanga wasuula bw'oddangamu n'ozimba oba weeraze wekka nti oli mwonoonyi ate tewali mwonoonyi agenda kusikira ntebe ya bwakabaka bwa Katonda. Naye nasomye olunyiriri mu Bagalatiya, nasomye olunyiriri mu Bebulaniya, Bebulaniya essula ya 6 ng'egamba bw'eti precisely. Bebulaniya essula ya 6 katandikire ku lunyiriri wa 4 oli waddembe okutandikira wasooka kubanga byonna bikulu. Bino tuli ku njiri ya Pawulo ey'abamawanga. Agamba bw'ati mu kitabo kya Hebrews chapter 6 verse 4. Hebrews chapter 6 verse 4 to verse 6. Ziteekeyo mwana ngo zimakinge. Abebulaniya essula 6 okuva ku lwokuna okutuuka ku lw'omukaaga. Musumba Kasayi gwe njagala okubuulira n'abalala bayigireko nti tozanyiranga mu kisa ng'ogenda bw'odda gye wava ng'olowooza nti ojja kudoolokoke ogambye nti basobola okwenenya. Atuwuliriza tusome ffenna. Bebulaniya 6:4 egamba bw'eti kubanga abo baliwa kubanga abo abaamala okwakirwa those who saw the light. Wanji kyova laba bakambwe ennyo baagala bagende n'abantu bangi mu Geyeena. Baamala ogamba nti balabye omusana ne bagamba nti eddiini ziri mu nzikiza ate ne baddayo mu ddiini ne batuula ku ntebe banyumirwa okutuula ku ntebe ziri okusinga okgenda kweri Yesu gye yagambye mu 3:21 nti awangula ndimuwa okutuula nange ku ntebe ey'obwakabaka kubanga naye yaweebwa. Kakati bwe bamala okwakirwa Bayibuli egamba bw'eti twagala kulaba obanga basobola okumala geenenya ne bakomawo ne balokoka. Ate omuntu bw'amala okumanya nti eno wanuwe agenda n'omuntu. Abebulaniya essula 6:4 kubanga abo abaamala okwakirwa ne balega ku kirabo eky'omuggulu wanje ne bafuuka abassa ekimu mu mwoyo omutukuvu. Okussa ekimu mu mwoyo omutukuvu kitegeeza okutambulira mu maanyi g'omwoyo omutukuvu. Olagira abalema ne batambula, oyita abalokoka kubanga oba tokyali ggwe. Ossa kimu n'omwoyo omutukuvu kubanga omwoyo omutukuvu Katonda. Obayo n'obujulizi nga wasabira abalwadde ne bawona. Kati gwoba oli ku leva esukka ab'eddiini oba wabayitako dda kubanga yonna gye batendekerwa tuwaliwo gwe batendeka amaanyi ga mwoyo omutukuvu. Amaanyi ga mwoyo omutukuvu. They are trained and appointed. We are called and we are sent. Yenjawulo y'eddiini n'obulokozi. They are well trained and appointed. Era babambaza engoye ffe twambala mwoyo. Naye kaka kutanda n'omala ofuna bino wammanga. Mulira. Abebulaniya essula 6:4 kubanga abo abaamala okwakirwa wanji kubanga abo abaamala okwakirwa ne balega ku kirabo eky'omuggulu ne bafuuka abassa ekimu mu mwoyo omutukuvu wanji ne balega ku
kigambo ekirungi ekya Katonda ne kumanya ag'emirembe egigenda okujja, kubanga eri bwe tuli batutuula ku ntebe wamu ne Mukama waffe tuli ba mu maanyi agafuga buli muzimu na buli sitaani nga ffe tugaa nti bigende mu muliro. Kati obuyinza obwo Bayibuli bega nti ne balega kumanya ag'emirembe egigenda okujja, amaanyi gali nakati twagatandika. Bwe tugamba omuzimu ne tugamba nti genda gugenda, era bweto tuli kugamba ne gugenda mu nnyanja yakana omuliro ne bagwa. Kati bw'oba watandika okulega ne kumanya ago n'olagira omuzimu nti va ono genda, omuzimu ne guvaawo n'omuntu n'ajulira wanje ate n'ogwa. Muliriza tukyasoma ne balega lwe lwokutaano Bebulaniya 6:5 ne balega ku kigambo ekirungi ekya Katonda ne kumanya ag'emirembe egigenda okujja wanji ne bagwa okubivaamu kuba tosobola kunima nti obirimu nga n'eri gy'oli. You can't. Tosobola tuteeseza ng'olina entebe endala kwoteeseza. Nabagamba nga nti bano abasajja bakoze ekintu kizibu nnyo naye nga abantu balowooza nti sibassaamu kitiibwa. Oyo omwana naye alabika muzibu nnyo. Buli mulembe gubaamu eddoboozi, oba oli nnyuma oba olivuma oba olikiririzaamu oba oliwakanya, naye buli mulembe Katonda taguleka mubaamu eddoboozi. Lino eddoboozi si lyakusaaga. Ne bagwa okubivaamu. Tosobola kuŋŋamba nti obirimu. Olwaleero n'ogamba nti waliwo abalwadde emulago, naye n'ogamba nti waliwo n'olukiiko lwa Intelligence Council lutudde ku kitebe egindi. Bano abakulu tosobola balabako eri balwadde, balina kgenda eri mu Council of Presidents. Bwe bagamba nti waliwo olukuŋŋaana lw'enjiri olw'amaanyi ejjinja, naye ate president ayise ba president of president balina okulimusenkana n'entebe, olukuŋŋaana mulweriira ejjinja. That is the problem of serving two masters. You either choose one and despise the other. Ne bagwa Bebulaniya 6 natera okutuuka ku ansari wadonga nti tebeenenya ne bakoma omusumba. Ffe tuba tetuleekaana nti tukyuse bo, tebakyakyuka tebakulimba. Ne bw'ogula sabbuuni eyenkanawa tosobola kutukuza kisiriiza. Nkudiremu ne bw'ogula sabbuuni eyenkanawa toyinza kuwoza kisiriiza ne kitukula kubanga kisiriiza black in and out. Tekiyinzika bo. Bebulaniya 6:6 lwangu yaate kati awo. Bebulaniya 6:6 ne bagwa okubivaamu. Tekiyinzika bo wanje wabadonga nti bayinza okwenenya. Kankusomera olunyiriri. Tekiyinzika bo okubaza obujja olw'okwenenya. Ndowooza ansa ngikuwadde. Ekatifunako gw'okabira ku bombi okwenenya tekubazza. Si bugingo yayogera Bayibuli. Tekiyinzika bo okubaza obujja olw'okwenenya. Ensonga ziriwa nga beekomererera Yesu, wulira, nga beekomererera bokka omulundi ogwokubiri omwana wa Katonda ne bamukwasa ensonyi mu lwatu. Okuva eno n'ogamba nti ogenze mu association eri, ekibuuzo kiri nti kiki Yesu kyatakuwadde? Ani yali akumanyi singa si Yesu? Eyajja nga twalinawo kintu kyonna. Bw'oba otuuse ku badokita obutuuseeko ku lwani? Kakati omusajja yakomererwa, ndaba bw'omuzaayo okumusaalaba nga beekomererera bokka, nga beekomererera bokka omulundi ogwokubiri omwana wa Katonda. Naba bw'ogenda eri eno kimanyiddwa nti abantu bawona. Naba bw'ogenda eri otandika okusimba ensimbi ezijja ku lw'endwadde eziri mu nsi. Ogenda mu Intelligence Council, abanaddiini mbaagala nnyo era mbassamu ekitiibwa. Tebagambangako nti muleete abalwadde.
balina ekigambo kye bawa abantu mbukiri batuusa mu ggulu naye ekyokwetantala okugamba nti abalwadde bawona bakiggala abazibe b'amaaso muleete n'emirambo ebyo byankuŋŋaana z'abalokole kati eno bwe tukusabira n'otawona toba na musango naffe tetuba na musango osobola okuba nga towonye wano kungulu naye ng'omwoyo gwo guwonye waliwo katonda batundira nga balina okuwona babyeko be bakola kubanga amanye enkomerero ku ntandikwa kyava agamba nti ono aleme kuwona mubiri naye awona omwoyo kyova olaba n'ab'ensi bakimanyi olunaku obulwadde lwe mumukuba ku ttaka ng'agandika ngende ndokooka enfe bulungi naye ebiseera byonna abadde atalikira mu ddiini ze katonda bw'asaasira eyajja okulokoka mbw afe bulungi n'amuwonya n'amugamba kankutume wali nnyo mu bwenzi wali nnyo mu bbaala wali nnyo mu bidongo wali omanyiddwa n'endwadde gye wagijja beetaaga okulaba nti ndokola era mponya n'akuwonya n'akusindika yesu yali asobolera ddala okutta pawulo ono atubulira enjiri eno yamugamba nti osuubira otya okusamba ku muwunda naye yamuwonya abafalisaayo balabireko abaali bamuwa amabaluwa g'okutta balabireko tiyagazaayo kyenva mbagamba nti bali ali mu intelligence council nga gye bateeka okubeera balina omukisa okulokoka naye bano abaali balokose ne balinnya amadaala gonna ne bava ku believer ne bava ku disciple ne batuuka ku apostle ne baweebwa titles apostle pastor evangelist ani ne balagira emizimu gye batalaba n'amaaso ndigenda omuntu n'aga ndi gugenze n'atereera ne basabira abalwadde ne balabanga ebisibo bigenda biweranga n'ekibaleeta tokitegeera magnet ereeta abantu ne bajjuza ku Kanani ne mala n'empunga ne nga nina ekitibe ekirala kyenjagala njagala bwa pulezidenti okusinga obusumba oba pulezidenti mu birabe ebitaano buliwa kale tugende mu mwendo oba mu 12 buliwa banadini bo basoma ebintu byabwe babamanyiwe buli naye eno fe abasoma bayibuli yokka buli luddawa kati kanzire mu nsome omwana omuto ayige omuntu omukulu ayige oyo abadde atambulira mu nkwawa zaabwe naye ayige kubanga bw'onoolemera mu nkwawa ezo engeri gye bataliiko ngeri yonna yakuddamu kulokoka naawe gye bagenda gy'ogenda era bayibuli egamba ffe tetusobola kuba na maanyi gawanduukulula bibiina byabwe tetulina maanyi gagenda kubajjako tayito zaabwe n'abamu tewali amanyiddiro bafuuka ba pulezidenti era tewali amanyiro balivaako wangi tewali amanyiddiro bafuuka ba pulezidenti tewali amanyi baabalonda tewali amanyiro balivaako kimu kyokka kye tulinako assurance tebagenda kulemera ku nsi n'akamu n'akatono ekyakabenje baleetera abaana baabwe emitawaana ne bwe balitulwana batya ffe twagala kuyimira wano kino kyeraga lwatu nze mbiwandiise bino nti bw'omala okulega ku maanyi ate n'ogavaamu twolinayo omukisa mulala tuddemu tusome Bebulaniya essula 6 olunyiri olwokuna okutuuka ku lw'omukaaga kubanga abo abaamala okwakirwa ne balega ku kirabo eky'omu ggulu ne bafuuka abassa ekimu n'omwoyo omutukuvu ng'asobola okutuma oyogera ebigambo bye kati n'oba ng'ojja oyogera bya covid meseji ya mukama feesu wagisula kasasiro weefudde omukugu okusomesa ku ndwadde kubanga abo abaamala okwakirwa ne balega ku kirabo eky'omu ggulu ne bafuuka abassa ekimu mu mwoyo omutukuvu ne balega ku kigambo ekirungi ekya Katonda ne kumaanya ag'emirembe egigenda okujja ne bagwa okubivaamu tekiyinzika bo okubazza obujja olw'okwenenya nolwekyo bwebakwata oba nazo oba oli kubisiriiza nga beekomererera bokka kyova olina obavaako bakomerera Yesu bamukwasa ensonyi
bali abannaddiini abatalangiranga konti mujje muleeta abalwadde bwe baba bagenze mu kibiina oba kyansi yonna ekigaba obuyambi bw'okuweweeza ku ndwadde gw'omulokola agamba nti yesu alokola era awonya eyo tobaayo I approach religious people because when they get that money they have hospitals. Indeed they help people. Utilize it. Era naffe tusanyukira omulimu bannaddiini gwe bakola mwebala okubawa abantu ebibaweweezaako ffe enjiri webasangira gwe mubaddemu weweweeza wetumugambira nti teeka emikono awakuluma nga tatulabanga nako n'awulira ddoboozi ku lediyo n'awona mu ddwaliro n'ataddayo ne kulisiti y'eddiini ebadde egaba eddagala Lubago oba Namirembe oba Ensambi oba Ekibuli nako kulisiti n'avaako naye ffe tujja n'ekigambo kimu kyokka alokola era awonya. No change, we don't compromise. Naye bwe weekomererera Yesu wekanoga nti addeyo omanyi Yesu ali ku muti tawonya. Yesu awonya yavaako ku muti n'aziikibwa n'azuukira oluvannyuma lw'ennaku 3 n'ava mu bafu n'atambula ku nsi n'amala n'alinnya mu ggulu ng'ensi eraba era n'abategeeza ebigambo ebirala bingi nti akomawo naye ate raba ekyewunyisa ng'era y'omu yali awamu naffe y'omu ali wamu naffe kati bayibuli egambye ne bagwa okubivaamu Bebulaniya 6:6 tekiyinzika bo okubaza obujjo olw'okwenenya nga beekomererera bokka omulundi ogw'okumeka ogw'okubiri ne bakwata omwana wa Katonda ne bakomerera ababadde bamunoonya nti awonya bagenda okujja eno nga bano bazze eri ate bali gye bava ne bamukwasa ensonyi muki ne bamukwasa ensonyi mu lwatu. Tetwagala ku defying amateeka ga gavumenti. Amateeka ga gavumenti gonna geteekawo getugoberera naye tunaategeeza tutya Katonda waffe nga alokola era ng'awonya nga tetusudde message ey'obwakabaka bwa Katonda tutandika okusomesa ate ab'ebyobulamu bye bandibadde basomesa. Professor Simeon Kaliwa yakola bayite eyiye yagamba nti tekisaana n'akamera si kya bugunjufu omusumba ne bw'aba alina diguli 3 okwetantala okusomesa ebikwatagana n'ebyobulamu. Professor Simeon Kaliwa gwenkootinga yagamba nti omusumba ne bw'aba alina diguli 3 kasitaba nga si musawo tekisaana n'akamu n'akatono okwadvisinga president oba okukigamba abantu abalala bonna nti agenda kusomesa ebikwatagana n'endwadde nga si mukugu ku by'endwadde. Anti baddokita taata mulimu baddokita ne baddokita kyekyo waliwo dokita yakulongoosa bwali oli mulwadde salada wali omukkiriza okulongoosa anti gwogambye nti baddokita kati abalabe bya dokita byabwe tubitegeera era ne Muzeeyi Museveni bw'aba ayogera ku ba scientists aba tayogera ku kino ekijjobi ky'obwa dokita obuli mu bulokole. Okimanyi nti abasajja bonna abali babulira enjiri mu 8 buli muntu kati dokita ekyo tekigwana kubalimba nti bayinza okusomesa ku bikwatagana ne COVID. Ekisinga okuneewunyisa ennyiriri zino zonna tebaziraba nti bagenda okugwa gye batasobola kukyuka lwakwenenya basimanyi nedda nagezezaako emabega 2016 2015 2016 2017 twadde Musumba Kayizi ne tukwata wansi ne waggulu mu kusomesa nti ennyiriri ziweddemu mu Bayibuli suuti gye bansavinga nga Serode yasooka kungulu Kiganda naddako waliwo n'akabwakabwa akalala ne kaddako akali ewaffe ne kasala eddiiro nga bagamba nti baaliwo nga njokya Bayibuli naye siwulirangayo statement n'emu gye bakola bano abambala amakutiya bonna tewaliwo yali avudde n'agamba nti Bayibuli zaavuddemu ennyiriri ate kati baddokita bonna. Naye nga bw'oba ng'otuuse ku ddaala lya doctorate obeera okimanyi bulungi nti document bw'eba erimu ebituli eba eri invalid. Nkiddamu bw'otuuka ku ddaala tuwetagana kutuuka ku doctorate kasita document yo nebaamu ebituli endagaano yo gy'ogulirako ettaka bw'eba ebulamu ebigambo ebimu nga tekuliiko nti mugiguze mu zooni gundi
ngerudde ene ina gwesalagana naye nene esalagana n'omuntu nene esalagana n'omuntu naye no tesalagana na muntu nga twaliyo omuntu endagano togisayininganga endagano gy'osayininga ekuwa banneiba bonna salo ate bwetuuka ku bakulembeze b'ekyalo bonna bassaako emikono bwe baba bassaako amannya ku ndagaano gombi gagendako oli bagamba nti aguziza Sserwadda ne bakomaawo njogera ku gwe soogera ku mulala naye ne batoyongerako nti William amanya go gonna gwani William Sserwadda gaweddeyo kati bwe gatabeera Sserwadda William ate bongerezaako nti oweewa Wekasaayi oba Wekasaayi oba Makinge gy'osula naye ne bakusaba n'enniini nnamba yo nini national identity number okuva ku ndagamuntu ennamba yeri ku ndagamuntu endagano eteekwa okuba ng'ejjudde era oli bw'aba anaakufera akugiramu ebintu ebikulu kati bw'obanga agugumuka ng'olabusanga naye n'endagano yali nfu leeta ku ndagamuntu kaakati ebayibuli gye tulina ennaku zino taata ebulamu ebintu biyitirivu naye nga ku mulembe guno mwe muli abalina doctorate nga yandibadde ya theology naye nga tebakiraba nti mubulamu ebintu bo basuubira nti half of the map can lead you to the destination basuubira nti endagiriro y'ekitundu ekutuusa gy'olaga tasobola kuba ya kitundu okitegedde kyeŋŋamba n'olwekyo obuyigirize bwabwe mbubuusabuusa kubanga kino ekitabo kyekitusitudde kati bwoga nti bamanyiwo wano mba mbuusabuusa tebasobola kubanga bamanyiwo wabula tuyamba abaana abali innocent abassaamu ekitiibwa emibiri naye nga tebategedde mwoyo guli munda kubanga mu mibiri basaana kuvunamirwa naye munda temuli bakalu abaana bali mu ggwanga lyonna Kampala Wakiso Mukono Jinja Ludda wakusanga n'omutundira bwoti nalaba ng'okyali fala tomanyi bayibuli naga ndi gwe bishop weno kati ojja mu service ng'oli pastor noddayo eka ng'oli bishop era nga gwokulira ekitundu kyeyo ova eka ng'oli evangelist noddayo eka ng'oli bishop omukyala n'akuyita bannange pastor kulikayo naga nimuga pastor wa oluwawa tunategeera musajja avudde Kampala ndekedde obukulu wano tuseka saayeri kati nze nkulira dayosisi yeeno bagezaako okukola ekifaanagano ekyeddiini mu bulokole kicupuli ne mu ddiini kicupuli wanje banampa wengwa mu ddiini structure si bwetyo bweri Kampala ayina bishop omu archbishop wa Kampala alyo abalokole balina ba archbishop ba Kampala ng'enkumi 5 naye nga ne bw'omubuuza obubuuza nti Kampala kyeki takimanyi so ndabula abaana bonna abali wansi waabwe nti bano abantu bo tebakyakyuka ekintu kye bali gesitali nga kibakolera ssente empya n'enkadde enjiri bagirinnyeemu eggere twali ku kisaawe Kololo ne Lighthouse ng'omusajja omubuulizi w'enjiri Rabbi ava mu Isirayiri ajja kubuulira ne bakalubiriza managing director wa Lighthouse n'amagezi gaabwe gonna ne bamutegeeza nti ne maama Janet bagenda mugaana okujja kituufu baamugaana balina obulimba ku mimwa gyabwe bwotalootangako ne bagamba tuwe ssente amaloboozi gaabwe nga lina ge baakeera okugabira abantu bonna nga babagaana okujja ne babagamba nti ne bamugamba nti obanga ogaanya abantu baffe tibajja kujja abantu baba owninga ninda lunaku lwe balifa tulabe omuntu gwe bali baziika naye wekangira bwereere omuntu baga nti abantu baffe actually ne maaso ga president bakyogera tukolere bwoti tugereffe tugambe abantu kubanga abantu baffe era ekimu kubamugetera bamulaga nti balina abantu yeetaaga baga ndi kusaana ezijja kukyala mu kyaki yondabe abamu kyaki baziggalawo dda bali mu buno obusuubuzi bazunga na covid okitegedde naye waliwo essuubi ebigambo byetwogedde ebisinga obungi bibadde bikwatagana n'abantu kumanya bw'ogaana n'ogenda n'abantu bano tekiyinzika gwe okukuza obujja olw'okwenenya kubanga obeera bwekomereredde Yesu wekka n'ogenda otandika okugabananga ku mmeeza z'otateekwa gabanako n'okwasa Yesu ensonyi mu lwatu ogenda eri ng'olubuto lukuli mu mannyo naye ng'ogamba enjala ekuluma
ne bagabana ebintu bannaddiini bo ne batwala amalwaliro ge balina nga mwabalokole timira ddwaliro nalimu naye namwe ne mugabana kyenkanyi bo baleeta pulezidenti omwomu mwe mutwala bapulezidenti babiri buli omu n'atwala byatute nga tewali ayina wadde akalwaliro kajjanjabiramu enkoko bannaddiini ne bawobeeza ku balwadde enjiri ne basangira awo tugenda okujja okubagamba nti alokolera awonya si byangu naye nze nzikiriza kimu kyokka nti ekkanisa ya kristo ye erimukulira ku sipiidi ekulira ku sipiidi bagambye nti Yuda Iskariyoti bwe yava ku batume balondawo babiri bajjuzaawo balina choice ya babiri naye ate ekkanisa yagenda maaso tiyagwa era Yesu buli lw'omukwata n'omukomerera omanya nti gwe yolekedde kwetuga ogenda mu geyeena yayongera kufuna kitiibwa. That's it. Yesu yagenda okutandika oga nti azuukira nga Petero nga Yuda yamala dde okwetuga n'okuzuukira ndowooza tyazuukira n'abamugula bennyini sitaani yamugula naye taagala kulambuza abantu ku malaalo ge tegaliyo ate tomanya akusigula takugula wali owuliddeko omuntu ava kuno ng'agenda Isirayiri ng'ayagala kulaba Yuda bwe yeetugira si kyo ekimu ku bifo by'obulambuzi ebitiibwa babifune red carpet bazibalirire babanirize ku mikolo sente balye bagaane amakanisa okugulawo mu bakyasomesa and so forth and so on. Ekkanisa ebizimbe bwe birigulirawo naye kati abantu basuze bali ekigambo abooluganda teri kintu kituwadde maanyi mu biro bino ng'okuba nti ekigambo kitambula ne kikusanga ewuwo weetayiminga wekka waliwo omwami gwe nabadde nenanga nti nze neebaka ssaawa emu awo n'enzuukuka 3 kitundu ekitundu ekyo ekisooka ekya night prayer nkyagala nnyo bwe nkivaamu kyekino n'enkeesa obudde aŋŋambye nti aggalawo n'ekasaayi ku makya aggalawo n'ekasaayi kati neyali tasobola kgenda mu night prayer esobola okgenda gyali wangi eyali tayinza kgenda mu night prayer esobola okgenda gyali teri kya buswavu ng'okuba nti abasumba baproposinga basomese abasumba bannaabwe ekkanisa ziryoke zigulewo ng'abantu bonna n'abali eyo yonna mu sipeya nawa tewaliwo n'omu yatuula kufuna koosi pulezidenti amala ku TV essaawa 2 byayogedde ne watabaawo n'omu abyerabira abamawulire ne babimenyamenyamu naye yennyini buli ali mu nnyumba muteekwa okubaamu abitegere wadde bebera bya luzungu anayagonzamu nazaneeko ne mu luganda abo ne bavaawo nga boda tu boda bategedde oyinza otya okukotogera ekkanisa okugulawo ngoga nti weetaagisawo sensitization omala okusomesa abasumba be basingayo obusiru mu nsi nga kikyogenda okusomesa ekitawulirwa covid banakisomesa mu Lulatini tubaagala nnyo abooluganda bw'okkirizanga Yesu kkiririza ddala bw'oddangamu okuzimba bye wamenya omanyanga nti oli mwonoonyi sekende bw'omalanga okulega ku kirabo kino ne n'otandika ate ebirala omanyanga nti tosobola kudda bujja lwakwenenya kati bwe kibanga ekitereeza omuntu taata kuba kwenenya bayibuli neekuggalira noga nti waddamu n'okwata Yesu n'okomerera bwe yamala okuyamba gwe n'ogamba ate talina busobozi bwonna bujjudde n'otandika omubalira mu bataasoma n'otandika okugoba enjiri ye kubanga bw'oyimira n'oga nti ataasoma abuulira ani enjiri olwo Yesu oba omuganya okubuulira tewali masomero ate gaaliwo naye yaleeta bwakabaka bwa Katonda enjiri y'obwakabaka bwa Katonda tekwetaagisa bisaanyizo enjiri y'abantu ekwetaagisa ebisaanyizo eby'abantu abakatonda yalina ebisaanyizo byabwe n'ab'abantu be balina ebisaanyizo byabwe. Pulezidenti Museveni kyeyava agamba nti ba St. Paul ba St. Peter bwe bajja ku nnyanja bano be basanga mu kkubo olwo oba baba balidde kuddawa oba babeeganye mu njiri ate nga yabagondezaamu yandibadde abagamba nti Yesu Kristo yennyini gwe mwatula
mumusuddewa. Yesu atandika okubulira ekigambo kya Katonda ku myaka 10 n'atuula mu yeekaalu ensi neewuniikirira. Abasajja abeeberevu bazadde be ne bajja n'ab'eŋŋanda naki ne batuma ba Asha bonna abantu bamwe bakuyita azadde kitaawo n'ennyoko bali bweru bakuyita kitaawo n'ennyoko bali bweru bakuyita bakali abaga ne bannaye kirabika bano bagenda kunyonera enjiri n'abaga nti kambategeezebwa famire yange ye mmwe abawulira ekigambo kya Katonda. Famire ye mmwe abawulira ekigambo kya Katonda. Tetwava tuddira Soloti eno ekiro kino mu overnight. Abo bonna abatudde abawuliriza ye famire ya Soloti. Olwaleero nga nfundikira omusumba yenna mu nnyumba mwoli ng'obadde wansi w'ebintu bino ebyabo abakutte enkata nga bagyolekeza gye mwava. Bayibuli ekugambye nti bo bennyini olw'okwekwatira Yesu ne bamunyooma ne bamwekomererera bokka omulundi ogwokubiri tekiyinzika kudda bujja eggulu balivaako. Endagaano ezo zikutule bawandiikire mu butongolo bagambe ekintu kyammwe nkivuddemu oba kisigalemu kubanga Bayibuli egamba bwete. Waliwo abalina amatu naye nga tebawulira gye twatandikidde gye twatumalira kubikula essula 3 okubikulirwa essula 3 agambye bw'ati kubikula essula 3 Revelation chapter 3:20-21 laba nyimiridde ku luggi neeyanjula omuntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange naggulawo oluggi n'ayingira gy'ali era n'alira wamu naye nange awangula ndimuwa okutuula awamu nange ku ntebe yange ey'obwakabaka era nga nange bwe nawangula nentuula wamu n'ekitange ku ntebe ye ey'obwakabaka. Wulira olunyo lusembo lwa 22 lutasomye. Alina amatu ag'okuwulira omwoyo kyagamba ekkanisa. Kyenva ngamba abasumba nti tuggaddewo n'olunyiri olwo ekitundu kino. Bw'oba olina amatu ag'okuwulira wulira omwoyo kyagamba ekkanisa. Ekkanisa ye mutima gwo. Sazaamu obuwandiike bw'olina n'abantu abatasobola kusonyibwa okusinziira ku byawandiikibwa abeekomererera Yesu bokka omulundi ogwokubiri abanyooma okutuula ne Yesu ku ntebe y'obwakabaka nga ne Yesu bwe yawangula. Yesu tumukulaze ng'agamba Peetero n'abatuma abalala mu kitabo ky'Amatayo 26 olwa5:3 ng'aga nti tonyambako na kitala kyo kubanga singa mbadde njagala olowooza sandiyinziza okwegayirira kitange n'aweereza abamalayika lijoni ezisuka mu 12 naye yagumiikiriza obulumi obwo newankubadde nga tuyinza okuba ne bye tutalina eno naye tebitutegeeza kusala kudda eri gye tuva. Bye tutalina tubirindirire temukontradictinganga nanjiri gye mubuulira. Bw'omala okugamba omuntu nti lindirira Dawudi agamba nalirira Mukama n'okugumiikiriza ate gwe n'osala n'ogweri. Yavuddeyo jjo gwe n'otalindirira. Yavuddeyo jjo mu madiini gy'ogenda. Yavuddeyo jjo atali muntu kati oli muntu. Yavuddeyo jjo ogenderayo mu bitiibwa bino byotali neeri naye ng'obijjena. Kati Bayibuli ekugambye nti alina amatu ag'okuwulira. Oba osaze Yesu. Alina amatu okuwulira awulire omwoyo kyagamba ekkanisa. Ekitegeeza si bonna kuliza omusumba yenna bw'obanga tobiwulira bulungi mukyala waabiwulire wanduukulula mangu amannya go kubanga ogeetaaga mu kitabo kya bulamu bubwo. Tulidda wano nga twogera ku kitabo eky'obulamu amannya bagateeka okubaayo. Gyayo amannya g'ekkanisa ekkubo lye mwakwata fu naye ate ekyakabenje nti mwe abasaabaze musobola okuvaamu. Yamuleka driver yekka yavunaanyizibwa ku kabenje naye bw'omala okumanya nti eno emmotoka eyinza okutuuta n'olemeramu osooka driver okufa kubanga driver agiwulira ng'egaanye gwe n'opapa oveemu agibuukamu bubuusi. Emmotoka kyeziba zitatta nnyo ba driver kuzibuukamu. Gw'onyola bw'oti steering ng'olinga anyola ekiteteme n'olinnya mu buleeki ng'olinga alinnya ekigogo n'oggula oluggi n'onoonya awagonda
bano gye banaakoma be bamanya naye omugezi ng'awulira waliwo complaints aga nti maasa awo wadde abadde agenda wala n'avaamu n'asasula sente zaabwe n'atambula n'alinda entambula eddala omusumba alina amatw ag'okuwulira olwaleero nsaba osule ng'ofumitiriza ku Bebulaniya 6 olunyiriri olw'omukaaga n'Abagalatiya ow'Abagalatiya n'oyo okuddamu okuzimba bye wamenya aganti bano abantu ketta ne bamanya eddembe lyaffe ne bagamba bano balina eddembe lingi ate tebaasoma omugezi abasuulamu kibbomu ky'empapula abasuulamu kibbomu ky'amateeka awo ku Bagalatiya kwabateekera omugezi atandika okubasosola Kefa kyeyava atabukirwa mu lwatu n'agandi mukulu tetujja kubeera bakuusa wala obukuusa tebujja kukola badde tulya ffenna tweyanziza omusumba waffe ku lw'ebigambo ebyo kino kyekiro kyotasaanidde kusubwa nkubiriza wonna newankubadde ng'otwo tubadde tukutawaanya naaba ku mazzi onyike ebigere byo olyoka owulire Katonda